kakati muganda wange aliyeyo sawa zino webale kubanga otweyungako ku DVC live. Yes, amawulire genkuletedde sige gasanyusa, mawulire genkuletedde sige gazaamu amaanyi, ge mawulire ag'ekiri ekifa e South Sudan. Yes, kyekino ekiri South Sudan nga bw'olaba saawa zino embeera bw'etyo bw'eyimiridde. Tambuza amaaso weetegereze olabe embeera nga bw'eyimiridde South Sudan saawa zino. Kigambibwa nti abantu abasukka mu 5 be baakafa ng'era n'amagye ga Uganda gaafiiriddwa abantu. So kino kitegeeza kijjukira nti amagye gagenda nga Parliament tebadde nga esobodde okukyogerako oba okukiapprovinga. So tukyewuunya ani yatowa order okubanga amagye gagenda okubanga geetaba mu lutalo luno olwa South Sudan. Kino ekiriwo kyabyafuna kyabya Luganda. Sawa zino tulengera emmotoka ziyingira South Sudan ziva Uganda nga twalabyeko neggulo nga amasasi gadde gavuga mu bifo bya Lemuru nga leero tetumanyi we bunaazibira abantu bameka banaabafudde kubanga embeera tenaabanga ekkakkanamu yadde n'akatono okuva olunaku olw'ejjo. Kinajjukirwa nti ekimu ku biri okwongera omuliro mu lutalo luno kwe kubanga musajja mukulu Riek Machar yakwatiddwa nga yabadde aliyeyo ejjuba. Jjukira nti ono naye alina obuwagizi bwa maanyi era alina naye amagye agageeye ng'omuntu kubanga yali atwalibwa nga muyeekera wali nga tannakwasibwa obumu ku bukulembeze naye asobole okuba nga afugira wamu ne munne Salva Kiir. Wano etutuuse amagye ge Uganda gayingidde, tulaba abantu bali kunoonya obudamu nga baagala kubanga bambi basobola okubeezaawo obulamu bwabwe kubanga bano kinajjukirwa nti babadde balina ewaabwe, kinajjukirwa nti bano abantu badde balina ekyokulya naye embeera eyaze esobodde okuba nga ereetawo kino kyonna. Tulaba nga aba UN nabo baabo bazze basobodde okuba nga baleeta obuyambi basobole okuba nga bayambako bano abantu okufuna ekyokulya n'ekyokunywa. Bino biggweera wa South Sudan, ensi empya, ensi ento. Lwaki yeri mu mbeera bweti? Kyebuuze. Okukwatibwa kwa Riek Machar kwasobodde okuba nga ate nako kwongerako omuliro mu bantu, kwakumye omuliro mu bantu kubanga kinajjukirwa nti ono omusajja naye aludde nga yeegeza mu ntebe eyo wa president wa South Sudan era nga kirudde nga kibatadde mu mbeera ey'obutabanguko. South Sudan eno wandibadde weebuuza lwaki yo teva mu butabanguko, lwaki yo teva mu ntalo? Ensi yo nga yo tetuganye nti yandibanga efeesinga ebizibu ng'ekyeya naye emu ku nsi ezandibadde zisinga obugagga mu Africa kubanga erina amafuta. Ki ekirwanisa bano ababiri? South Sudan bweti weeyimiridde. Mu bitundu by'Lemuru twalabye ng'abantu bangi bavuddeyo babadde bagobwayo amagye. Ennyumba z'abantu zadde zisobola twasobodde okulaba nga ennyumba z'abantu bazookya. Mpozi nammwe abali awo ku boda ya Elegu ndowooza mwalabye emmotoka nga ziyingira South Sudan. Uganda yeeyongedde okuweereza amagye ne zitanka zisobole okuba nga ziyambako okuba nga zikakkanya embeera. Mu balala abatalutumidde mwana mwe muli aba UN nabo basobodde okuba nga baweerezaayo obuyambi olw'ebyokulya, ebyokunywa ne ziweema omunaasulwa nga abantu mwe banaasula kubanga abantu banaasinga basobodde okuba nga baggyibwa ewa gye badde babeera. Saawa zino olengera ennyonyi ezisuula bbomu we ziri nga ziyita waggulu mu bbanga mu bwengula wa airport ya South Sudan. Naye nga kino kitegeeza ki?
kitegeeza kino eri President Salva Kiir anakkiriza okulekulira oba olutalo lwakweyongera. Jjukira nti Salva Kiir ye yafunye obuyambi okuva eri President wa Uganda nga gega amagye gowulira agagenze naye ng'ate tukimanyi bulungi nti Parliament yabadde tenaba kukyaprovinga oba kukkiriza kisobole okuba nga kiteekebwa mu nkola. Akati munnange kankuweeko ne munnaffe ayogera mu lusoga asobole okuba nga naye abanga abannyonnyola ekiri eyo. Bana embeera weetuuse essaawa dino tubona nga South Sudan eviire mu mbeera, abantu tubona nga bagobererwe bwaibwe, tubona ebibiina nga ekya UN nti kisoboire okuba nga kidda wano kyona kisobola okuba nga kiyambaku abantu mu bintu bye baleese, babaleetere ditenti basobole okuba nga basule omwo, babaleetere ebyokulya, babaleetera n'ebyokunwa, kubanga embeera weetuuse essaawa dino mbeera mbi ino era mbeera nkakali. Kinaidukirwa nti mu wiiki eneeweire UPDF yasobola okuba nga eweerezaayo abaddaasi baayo basobole okuba nga bajja bayambaku ku mbeera eno eri South Sudan. Olutalo luno oli wakati wa Salva Kiir ni mwine Riek Machar tino olusoose okuba nga balwanagana nti luno olutalo lwaliwo okuneira aye nga lusoboire okuba nga lubaawo ate omulundi ogundi. Mu bintu ebindi ebyabairewo tubona nti basoboire okuba nga baziika eyali Kano Jimareng Laul. Ono kinaidukirwa nti abaire itafaali ly'amaanyi ino mu kuzimba South Sudan. Mu kuzimba South Sudan eno omukulu ono n'omulala kuba baire balemezaamu egumba okusobola okubona nga bataawo batoolawo obutabanko obuli wakati w'abantu bale abantu abasala okweyunga ku bibiina by'obuyeekera nga basobola okuba nga baikaikanya amaanyi ago. South Sudan yasobola okuba ngeira mu mbeera enteeko, aye nga ssaawa dino yeena musaada waitu yasoboire okuba nga aziikibwa era tudda kusobola okuba nga tukutuusaaku ebifa kwoyo omwami era neki ekyamuviirireku okufa. Ssaawa dino tubona ennoni edisuula buli obuntu bwe twidinga bubomu nti Donald likubita waigulu wa airport, aye nga muge tufunyaga nitutegeere nti airport eno esoboire okuba ng'erizibwa mu mikono gya gavumenti ya South Sudan. Idukira nti airport eno yabaire yawambibwa abayeekera nga bano abayeekera wazira ID kituufu kye benda, aye nga amazima gali nti ssaawa dino embeera tidungi, embeera tiyabwikaikamu, titwidiwa gye bijja kuweera, titwidi kikinairaku, aye nga Uganda yesoboire okuba ng'eweereza obuyambi era ekaweerezaayo dyetanka n'abasirikale abampi n'abawanvu basobole okuba nga baikaikanya embeera eno. Kinaidukirwa nti gano amagye ga Uganda gagiire nga gayambaku n'ebitundu ebindi, mu bitundu bino bagiire nga bayambaku no muli ebitundu ebya Kenya. Idukira mu kulonda kwa Kenya Uganda yasobola okuweerezaayo ku amagye agasobola okuba nga gayambayambaku okwikaikanya embeera. Ekifo ekindi kye tubone nga amagye ge Uganda gasindikibwaku era okuyamba nti gasobola okuba nga gaikaikanya embeera n'ekifo ekya Somalia nti yona tuweneyo amagye ga Uganda gagiireyo. Ekifo ekindi era koodi kyewandikobye nti Uganda yetabyemu wano ekifo ekya Ethiopia ate nga ni wano e South Sudan ku bulidano tusoboire okuba nga tusindikayo amagye. Aye kinaidukirwa nti Parliament yabaire kali kwikiriza kino ekintu okuba nga kituukawo kubanga amagye ga Uganda ti bizinensi ya muntu, aye nga ate ssaawa dino nige bali okubisa batyo. Bangi bafiire, bangi batuviire ku maiso, titwidye n'embeera wagye egy'okomekerezebwa, aye nga South Sudan ssaawa dino kye tulidde okukoba nti ti birungi. Abantu bagobererwa mu mayumba gaibwe, abantu bangi abafiire, bangi abava okufiirwa, bizinesi d'abantu ningi ino dayonooneke. Awo enkubuuliza muna iwe alina mwino oba muganda wo ali e South Sudan wamuwulirizaku oba idi ali atya, mukebereku kubanga embeera ssaawa dino erizabuliza emaziga. South Sudan ti birungi nga woobona munange, tudda kwongera okuba nga tukuwa agafa e South Sudan.